Agamba tisusse tugenda kwaye nyumba abatuuze ku kyalo Bajolumansi mu ggombolola ennyimbwa mu disitulikiti Luweero baguddemu Ekikangabwa ku makya ga leero olw'okusanga abatuuze bannaabwe babiri abadde bamaze ennaku nga tebali kubako kya mulubaale okubasanga bafiidde mu nnyumba. Muwange jejeulia mwemiaka 19 neiga Kevin mwemiaka 6 ngo nabade muizi ku Bajo Community Primary School bano ebasangiddwa nga bafira mu nyumba oluvanyolo kumalenna kweziwela ko nga tebakubwa ko kimunye abatuzi bagamanti bakumukula muwonge nga walabanya mutowe yiga Kevin nga kila bikabali bafunye obutakanya nga kigambi wantu yandibanga yatira mutowe mu nyumba oluvanyolo kumukubenyo ntu hata namula bapaka kyatandiko ni watu I'm going to go to the house. Amyoka sentebi wamu nakuli ebyokwina mu kitundu kino bagamba nti kino kibakubye enkiko y'amaanyi ne bwaba zadde amagezi okufaayo ku baana baabwe okwewala ebikolwa nga bino. Twazudde nti abaana b'omutuuze waffe omu babiri baasubaganamu ng'abaana tetwagenze okuzuula ng'omu omukulu yakuba munne n'alaba ng'amusse naye ne yeeyimbamu omuguwa naye ne yeetuga naye abatuuze bakoze ekisoboka kyonna kyonna tuyita ne poliisi ate nawo ne girawo mu bwangu n'aba BBS nabo tubeebaza ayogamba nti omwana waabwe tatandika okunoonya kikolo kyayogeddeko nti omwana waabwe tatandisa okunoonyereza nga omwana waabwe. Tata abaana bano Mukenya Zefania Munyeke y'amaanyi ategeeza nti bino byonna bye birabika nga yiga Kevin okubaako ensujuzi yali abbye nga kirabika nti mukulu we yamukuba nnyo n'amutta n'oluvannyuma naye ne yetta. Abulimu yakulya kyokka Kevin yayita ensujju gye tutaddeyo kituzijje azijje. Twagezaako omubuuza Kevin ensujju azijje n'adduka ewaka yadduka ajja wa muganda we. Muganda we yamukwata ate ye yamukuba bukubi nnyo n'amubuuza jjajja ensujju. So waliwo akaana akaali tensujju ne kazibwa Kevin. Kati abadde alina abaana bataano obula asigazzawo abaana basatu bokka. Nnaku nga ssatu munya ssatu awezi. Akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku poliisi ebbombo Evelyn Nansiima asaba abatuuze okusooka okuddukiranga ku poliisi wabaawo omutuuze enna ababuzeeko nabo bafune batandikira. Ate omwana bw'akubulako okumala essaawa mujja nga tomulaba jangu eri poliisi oloope oluusi tetwandituuse ku kino ekivundu kino ekiriko saawa zino. Omwana bw'akubulako omuntu yenna kaabe bbaawo kaabe mukazi wo kaabaane okumala essaawa 24 nga tomulaba genda ku poliisi oloope omusango gwe bayita disappearance. Omwogezi wa poliisi mu ya Savannah Samuel Twina Mazima akakasizza enjega eno era n'ategeeza nti poliisi etandise okunoonyereza. Emirambo gijjiddwawo ne gitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.